oyogere ke eryo gwanga kuchige na mase cha janza abayimbi bapova okubiriza abantu okulonda abayimbi ba gospel kale enchalero mbadde mbulire enjiri nengamba Katonda yetaga ebintu bibiri ekisooka yetaga ebikozesebwa ekyokubiri yetaga talanta Katonda bwe yalinga alonda mu mu kuva asatu mutano yagamba abantu abalina skills bajja okusobola okubeautifyinga ennyumba ya Mukama emyaka abiri egiyise Katonda yandeetera ekirabo nga sikitegeera ekirabo kya Levickson yajjanga kana akaana ke mulabye naye olwaleero Levickson atambudde amawanga ng'oyo gw'olaba mu kkanisa ewuwo Katonda gwakuwadde tomanyi ki kyagenda kufuuka njagala okubiriza ekkanisa njagala okubiriza abantu bonna tuveeyo tulonde abayimbi baffe tubawagire tukozese kyonna ekiriwo kubanga tojja kumanya ki omuyimbi ono kyagenda okufuuka peredwa omukisa okuba nti Levickson olwaleero afuuse ensonga naye yajja mwana muto obujulizi bwe mumanyi yajja kunywa buugi ne munne mu kkanisa niye olwaleero kati yagabira ekyalo kyonna obuugi nze sente ziri sakosofo sizirina niye omusajja ono buli Christmas alisa Kosovo enkumi n'enkumi n'ava mu Kosovo n'agenda mu Katanga sometimes njogera ku Pastor Deo amanga temumanyi yani ono musumba deo y'ensonga lwaki olaba Kosovo leero eri ky'olaba ky'osobola okwegombesa Pastor Deo yajja nga tuli baana bato nnyo nga Kosovo temala gayingibwamu n'agondera Katonda najja natubuulira enjiri na tusomesa na tufunye ba sponsors buli mwana ndoza the biggest percentage over 99% it is because of Pastor Deo that today we can stand ni tuweleza Katonda yatambula nga mawanga na gana tunonyeza abantu tuyamba so me msiba mbagambe hiyo that I love God by loving people and I serve God by serving people but I do all that because of Pastor Deo and it's the vision and of the church and it is our vision of the, it is the vision of the church so nebaza nyo Katonda lwa msumba wange he supports me he prays for me like everywhere he goes na yeka tasobola kama natanjogi natagulyogera kumtabani we so I think every church you need to vote for your people you need to support your fellow I mean abawereza abo mu church kubanga ze Pastor Deo he gave me a platform yampa platform na somesa nateka msomero primary one treasured kids era unasomera nasomera so I want to thank you pastor I want to thank even other pastors abali mukuyamba abawereza abawe it is a blessing because the truth is we preach the you preach the gospel and we sing the gospel that's true Pastor Deo we are preaching awano zibiteka mu nyimba so in other words we need each other so bango lye ngoli musumba awards zize nominating abayimbi bano nze jja kubaza Katonda nti natani ko nominating mwanga ndi 15 years old na ye chindo chanzanga mu amanyi it might look olabanga just owangule chintu but it motivates you it shows you that yes you're on the right track. So, abayimbi mwena mwena mba kubirize era na mwoko yongero kweleza Katonda. Like I've always told you me, the biggest reason why I sing because I want you people to know about Christ. Amen. Ye nsonga yo kala chi nyimba si mboba chichi nyimba mtegere Katonda. So it is... Mba tuba kubirize. Nti omukisa gwa Katonda tegujja joli nga guli smart. Gujanga skeleton nga gutisa. Levickson weyajira yali tali kino. Kali Katonga kalibwe kati. Naye twebaza Katonda leero nze nenyumiriza olwa Levickson tutambudde Europe fenna abadde mu America mu ffe ebyenjawulo naye nzaani olwaleero ye yajjanga mwana mu kkanisa naye olwaleero mumanyifu nnyo n'okunsinga basinga mbadde temumanyi Pastor Deo naye kakati olwa Levickson mumutegedde so musumba ekkanisa mulokole kyonna ky'osobola okukola okulonda abayimbi baffe genda londa bateeke mu ssente kubanga tomanyi ki kye bagenda kufuuka fenna maaso ga Katonda akozesa talanta ye ey'okuyimba nkozesa talanta yange ey'okubuulira naye fenna tukyusa emyoyo Katonda amuyimiriza ku bituuti byesisobola Katonda njogere kindeke ki beero salawo okubeera omukisa eri abantu abalala ng'owagira abayimbi bo baatomanyi ki kye bagenda kufuuka nkya kama abawa omukisa Thank you so much. Isaiah, that you who created them, none of them will lack a net. Come one way, they are able to find you. One way, you are able to find you. You soon, at your sink, and when you come up, yes. At any bag, yes, okay. When you are, yes, you are. But whenever I am,
The blessing is with you. We are so grateful. But thank you for standing in the garden. Thank you for being a blessing to the kingdom. Amen. God bless you. Ekoledwa Uganda. Janze eno basazewe fuke awards. Tubadde tulina awards mu Uganda. Nenga problem ya Uganda. Bakuwa awards nga kagira. Nenga katwale ekintu ekyaddala. Ekintu ekirina omugaso. Tuyinza okutuuka ekirina money value. So this is one of its kind and one of the first innovations Uganda gyekoze. Nenga tulina endongo ekoledwa mu Uganda. So, I'm going to give you a little bit of so, I want you to get a kwanga for us, Ugandans by Ugandans. I give it enough value. Kwanga, I don't know how to get a million. The door will be planned. I got one. I'm going to award this. You get up together. I'm going to get rewarded with money, rewarded with the value. Abantu bawangula ebikopo ng'ekikopo kya plastic. Nibwetegereza lwaki Uganda oluusi abazannya omupiira tebamalako bulungi. Ebikopo babigula mu maduuka nga buli mwasa babigula. Nibwetegereza Barclays Premier ekikopo kiba kya golodi yennyini. Kyogolandi abasajja bakuba omupiira ne bamenya n'amakulu. So kino lwagadde mu industry eno nakyo kibeerewo. Abayimbi bannakatemba abazannya firimu aba comedy. And I want you to be a good person. And I want you to be a good person. And I want you to be a good person. And I want you to be a good person. And I want you to be a good person. And I Mr. Ragadi, abayimbi bamaze ebbanga lya myaka 13 oba ebiri kitundu nga tebakola criteria size mwayizemu okulaba nti mugaba awadi mbadde njagala kubuuza abantu abandabu olwaleero mulina music omupya mulaba vidiyo ebya ku TV olowooza twali basikola yadde nga tubadde mu covid waliwo era abayimba so era vidiyo zaabwe kozi ku radio ne ku TV era jangu nnyo okulaba omuntu ayimba ekyokubiri azannye katemba mubala ku YouTube. Yes. Abazanyiba film. Uganda bipya bina bifuluma. Muli kupaluma jikula abina Uganda bigenda maso. Atutandikirawo. Webera kupaluma jiko gamenti ani asinze. Okuzanya film ennungi. Wana Uganda bazanya film. Ebina Uganda bibera kupaluma jiko. Olo sibya biba abantu. Yo wali oba nabazanya local content. Ani abazanya local content nabera nabo bagenda kwera mu competition. It is for all Ugandans. Imagine okuwa kagirasi wekati kanoza na kazi zao katika tukue ndongo enebele prestigia sawani zino zina baka kasende andi ya chetuokila hey. Orende eno yoke ndongo ene inga talina suwi ligena mkula vila dangerous omuntu yena akola natamani mbela ye avila dangerous omuntu yena tamuro lugeno natamani jagenda avila dangerous etuga ama nipife music kituwa tufune ya mawadis. Music to timu nera banga tenda chiafuna chasigalawo omupira le kufa walaba abantu abavugalo ale kazi abantu bamalo kuvuga mulo kaza beza milioni 5
mukwangula ni wamu waka kopo kankumi sato kadizi nechimbala mwa amani chokola matibanda fa abazaja premiership e London e chikope cho cha golo diye njini elawa chituwa ule minundi ya sato tuwala golo diye njini chokola wabasaja wa samba ampira magulu negame nika kakati femu industry of fair music tuwada tetulina award ya bay tuwada tetulina ugira sposo loko ya kuna saroni katuwa kala ya chintu wa mtu jasigaza na nagava ntuti nina award jina wangula zena osaka la kujereka bakola palm awards zonaze bampa na zasa ulensonga bobe wajja tibajja na chigeni cha kuzimba industry bajja na chigeni cha kuzimba mtu katuwa kala chigeni cha kuzimba industry ena award zizino zigena kuweta za vahimbi boka mnumba innovators waduwa banda vahize vintu ngezite nabawa kulabibwa kati omuntu ayiza kajanza kali nganga katononeka sente nyingi akakula dola 10 it means artist owner nacho atandikide ko artist aline cho kulaga kakati ba artist bade bayimba abantu bakola awards ne batu ne bagenda ku ewakatuma ne bagula ebikopo nga bya plastic olino omugamba tichi na chikoze chi achiwangudde ekyo kyennyini kiba kifula light emirimu gyo gyokoze emingi so twagala ekintu ekirina value value for what you've done. To be manga kwa de janze no jikwata no jiulida. Mutufu uli ala single in the factory gundi machine. It is handmade, that is one. Two, it is working. Three, it can become of monetary value. But na isa weme yake etano wa kumi. Nga award jibawa wantu. Eja fuka the most precious instrument mu Uganda. Mwa monsiyo na. So ndoza ya answer nji answer ni nzeburu uji. Nji award is no. We have been living in a very informal industry. So we are self-made. We find a way full of work. We are not here now. We are not here. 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 Professor Mageni Mumulabi. We are not here. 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 Olia janga ayagala kola business na gavana create zote awards. Walio awards zisiwa dawa Uganda, gomuntu ayagala kola yao grupi yeyelenga yitamu. Oke no kola ba kwa award best group bebo, best song bebo, best katonga. Olia iza chini tuche. Now this time around tu kola chini tuche Uganda. And that is why it look monumental. When October tuke na kola chini tu, it means Sylvia get it. The independence of the industry. Industry no, esobola kwebezawo. Industry no, ensechi manyenti abayindi, abayiya, olabye Ingrid, olabye Bujimo ngali wano. Nebo minoni emekaji olabye bakola comedy awards enungi. Ndi abantu bano, bazanye emizannyo, bazanye katemba, but they are not rewarded in the right way. At this time around, we want people to be rewarded in the right way. Tubede ne pano eyabantu nga ba professional, nga si basuubuzi. Tubede ne pano eyabantu agenda okuwa abantu reward. Olwane twagala kiteeka mu public. It is the first of its kind ogamba nti awards zizze mu public. Mwami Sebuya nakyayogedde, bamawadi zaali mu office awo. Waliwo office eyiya nti ono tumukoleko. Ono tetu mukola ko kati in public olalero obo tunude ku TV bayimbi kibomanyi abayimbi abo bomanyi bageze mu competition a omuyimbi atayimbi ruyimba tetu tonga weza gamanti artist of the year erinya lino atayimbi mwaka guno naye tikitegeza ntu bade mulo kuganga bate bayimba. If you watch video today, people have new videos, people have new innovations. Wano abantu bayize ebintu omwami yagenda naye eddagala ya COVID amuyiza mu COVID period kakati what must you look at such people abayize ebintu tubawe obuyambi tubawe okulabibwa sagala kwogera bigambo biisiri mu ogezi wa lunaku naye njagadde mu kimanye nti this thing is done okuvira ddala ku mutima ogw'abalowooza nti industry eno yeetagaliwa lyentuufu kulikaka sente. It is true to the world.
Make sure officials
So what is the One of the most respected awards, Monsieur Yolanda, was a Grammy Award. Change for a Grammy Award, okay, respect you. It's just a work of zero awards that doesn't come. So, Grammy Awards, are nominated for what? Nominated. Just to be nominated in Grammy. Just to be nominated. That is enough respect. And two, tell me what you are doing here since the first time. We are promoting the industry. Je suis un peu plus de temps.
Nsabira kusha life church musubange pastor Jackson Senyonga neba za mukama anti government yatujukide na pa bayimbi ba gospel kwanga zino zitegekebwa government si kitongole kya muntu oba any company ne government yenyine yategese ne sala ufenna okutwalira wa munga banabitone mugwanga lino so ndi musanyufu kuberanga na bayimbi tubya part of this era mutusanyukire ko nyo kubati government na pa ba gospel yatujukide mukubire government ya pengale za manyi wa nini ni deonga
chairperson wa Uganda National Gospel Artists Association nga president wange jali bamuita Henry Amara ne committee ya feyona so mkama babere musa banange mongera kuno mletinga mulonda abantu bafe musumba toyanziza nnyo mukusambo wa the chance awuneti omukolo kugenda mera yonga 11 December ekololo retugenda okutegeera abali nominated Wanga na abantu abali mu nsaba tanalukoka bawuliriza nyimba eza gospel. So tetukiina akubuzibu kasita omuntu ayimba ng'agulumiza Katonda fekyo tukiwa tuwa Katonda ekitiibwa. So mwebale nnyo abajanzi kino kye muleese okukireetako n'eno mu nnyumba ya Mukama n'abalokola ba gospel bakyetabemu tusobole okukolera awamu kubanga ffenna tuba tugulumiza Katonda. Mukama bawe nnyo omukisa. Amen. Mukama yebazibwe amanya nzo musumba Mariko Muwanguzi mukutulanjegere gwe mumanyi w'okusaba kwa mukutulanjegere nsinzira Kabowa Muserwadda Zone ekkanisa eyitibwa Sanctuary of Hope Church nebaza Katonda olw'omukisa gwatuwadde ng'abayimbi ba gospel kubanga nange ndi musumba ate omuyimbi era abayimbi mbaagala n'okubawagira mbawagira n'olwekyo nkubiriza abayimbi mwenna gye muli awards zibadde nnyingi naye Jansi awards ate yo esusse okubeera ennungi kubanga yezze ng'enoonya omuyimbi n'owa wansi okusituka n'olwekyo abasumba mwenna okwetoolola Uganda mwanirize Jansi awards musobole okuyamba abaana baffe abayimbi nabo okubaako kye bafuuka mu nsi kubanga ekkanisa ejjudde ebirabo ebyenjawulo n'ebibadde bituuliddwako naye ku mulundi guno gwokka ebirabo by'abayimbi ba gospel mukama abiziikuddeyo basobole okubeera nga babako kye bafuuka mu nsi abasumba mwanirize yonna gye muli mu makanisa Jansi awards amen.
Janzi Awards. Janzi Awards ziba zirete, government ya sponsorize. Sobole okubeera nga barecognizing abantu abakoze obulungi mu industry ya fe. Banange forms weziri, mujuze amanya g'abayimbi aba gospel. Omanya aba gospel mugera n'embeere ne mugamba bane batwerabidde. Batwerabidde. Kuruno tutuse mu church. Banange mulonda abantu. Kino kiraga Janzi Awards zigenda kuberaho forever. Tutandikidde mu kanisa. Abayimbi, abawagizi mwenda mwenda, mulonda abantu bammwe. Si mu gospel mwokka. Gospel mulimu ba producers, ba musicians, mulimu ba actors, waliwo abakoze movies za gospel zili religious. Please, forms ziri awo wabweru, mujuze forms za abantu baffe, babere ku lukalala lwabwe abanaasiimibwa. Emikolo gya Janzi Awards gijja kubeerayo nga abiri. Ekya nomination lwebajja otubuulira baani be balonze. Kyennyini eky'okuwangula ebirabo gibeereyo nga 11 Desemba ekololo. Tujja kubeerayo bya bwerere naye nga oli invited. Ngoli invited naye mbasaba. Tulonde abayimbi bafaabe aba religion. Kuluno tutuuse paka waka. Musumba tusanise okulaba yogerako eri amawulire obabuulire okubiriza abantu okulonda. Sewanyana Wilson ndi musanyufu nnyo bambi abajja asawadde okubeera nga mutuuse wano mu kifo kino afina amasannyalaze mukama ogw'omukisa enno njagala kukubiriza bantu onde ate fina nayagala dde okusaba kolabo akali akayimba kewayimba nze njagala tukayimbe Yesu masannyalaze ugakwatako ugakuga muliro haleluya so bwe ziba nga zitandikidde wansi ne zijja ne zimanya nti Katonda fena yatuwa omukisa tusabira awards zino omukisa nsabye zibeereko omukisa abantu bafumye awards nyingi naye ku luno banabe obwenkanya era nsabira Uganda Musicians Association eraba okuganja etwala abayimbi mu maaso mu Uganda eno kama bw'omukisa ebire tujanda mumwona leero olwesande luno tuli mu churches twakolaganye ne nga uma bwe yafuse nti umazi twakwataganye ne yunaga ekibiina kitwala abayimbi ne tukikonnectinga ne Janzi Awards kuba ebiseera ebisinga abalokole tebatera kujja mu kintu nnyonnyonyo fuli but this time yunaga econnectinze ne churches n'abayimbi baayo nti bayina okugettinga registered bayina okugettinga nominated bayina okuwagira abayimbi churches nazo ne zeewaayo nti tulina okuwagira abayimbi baffe. So tugenda church ku church, church ku church, President Wainaga mumulabye, tuli wano, tukubiriza abantu okunominate nga abayimbi baabwe. Janzi Awards zino, esokera ddala nti, leero kirungi nti buli categories tezikwatagana n'abayimbi bokka. It is all about creative industry. N'abatimbi bajja kufuna awards, n'abani things to do with creative associations zona domains zona zitula ku National Culture Forum ziri mu Janzi Awards esawe no never painters nabo tujja kulaba abakoze batatu kugezaako okulaba nga tukulakulana creativity mu Uganda ate era nze kye nabagaddeko babadde flexible Janzi Awards kizize paka ku ground era tuli machache ezirero week ejja tugenda mu Butale then ne up country nayo tugendeyo bonna banominating era nga babere nga basobola okulonda abantu baabwe. Janzi Awards zigenda kuberaho nga 11 Desemba ekololo za bwerere naye nga oyitiddwa on invite za bwerere but by invite. Tuziwanise nnyo kuba batwewadde. Kati esaawa eno Janzi Awards era nebaza akakiiko akategesi akalese Janzi Awards. Janzi Awards zino ziri all about embracing abana Uganda. Omwana yennyini gwe babuddemu akola ekyuma ekyo sewa muna Uganda. Then ne bajja nti engeri gye ziri za creative industry buli association eri mu creative industry ne bagikontactinga esobole okubeera ng'ebeera part of it. Kati ffe nga uma nga bwe tuli ku bayimbi tukwasaganyiza mobilization ey'abayimbi. Kati ekyo akakiiko ke kajja obikubuulira nze ndi ku mobilization right now but then
Chemanyika chisoka ye Janza Award ye nyine endonge ye kenyine zenjego bojifuna because it's very nice ate e the original echirala visibility nze awaji zezane takusini na ye awaji wezi watesela kutuka wansi nga ina data ya singe zote ziba awaji so Janza Awards nze never zanti ziri ku ground ntine muchachi muno ne mama ono agenda londo omuyimbi we mama ono yandibate tasobodde ku janti oba website oba hashtags but then bomtu sako fo bweno aba sobola okulonda omulonzi we ono mama abamu ku bakadde ba chache no era yatwaniriza wano mama tweyanze okutwaniriza na mama kama yebazibwe nebaza Katonda olw'ekibiina kino ekya Janzi okulowooza ku bayimbi baffe aba gospel era netuwa omukisa naffe okubanga twerondera abayimbi baffe twebaza Katonda ku lw'ekibiina kino kubanga abayimbi ba gospel ebiseera ebisinga ate tebalowoozebwako naye olwa Janzi tugulumiza Katonda kubanga ebalowoozezzaako tugenda kulonda abayimbi naffe betuwulira betwetaaga aba gospel mukama abawe omukisa amen. Ebyo byonna bibuuzo bya organizing committee neera byonna birina ebijjirako osegera ate bw'oba ofunye award oba ofunye kuba esente ozirya but then the Janzi award the real thing bakubina ebya glasses the real thing that guitar is like a transformed adungu nange njagala ogikwatako nga yange so nze nganze I'm contented bwe mba njifanye ebigambo byange bisembayo bansembesezzaayo awards zino nina essuubi nti zigenda kubeera olwaki ziyingidde mu banyinizo ba practitioners bennyini bwe mbanga musicians kenyini ze nekolera mobilization ku ttaka owa vision nga yennyini bamu involvinze aba film bennyini nga be bali amazima amatuufu tesobola kuvaawo ate ekirala awards zino ziri national awards ezisinga zibadde nnyo Kampala best but these ones are national nze siri kakiiko kali kakola ki nze ndiwo ku Rauma mobilization abantu abagenda olonda bali disclosed bali eyo tebamanyikiddwa ya kubeera we banaabatumanyisa era bajja sika ettooke naye tetwagala tubamanye twagala tubamanye ku luli omuntu agenda okulonda soka omunyonyole bulungi engeri gy'alina okulondamu engeri gy'alina okulondamu first of all osobola okulonda ne foomu yiino n'ojjuza omuntu weno yo ekutuukako butereevu ne tugiwa bekikwatako then abalala osobola okugenda ku website eya Janzi Awards genda bugenzi ku social media hashtag Janzi Awards buli kimu kigenda kuba kwekiri bagenda kwongera okulanga on radios and TVs on how you're going to vote anti ndi sekretari w'abayimbi kati bwe sirabikano oyagala ndabike mu b'obutale ndikuwabayimbi era kyendikomba gabana abachachi mujje mwelonde abaawa mujje twandifunya tya contract season tusabira yonayona tusaba okay Manya Henry Wamala president wa Yonaga Uganda National Gospel Artist Association Yonaga Uganda National Gospel Artist Association kibiina kigatta bayimbi mu ggwanga lya Uganda aba gospel kibiina kikunganya bayimbi ba gospel yeah nange ndi muyimbi kyatandika mu 2006 n'omukyala Judith Babiri yakitandikawo kize kikyusa obukulembeze twalinako Robert Ssenyonga ne tubeerako ne Seku Martin ne tubeerako ne Waswa Kiyingi katwalero President Wamala Henry nze nkitwala nze nkikulembera ofiisi zaffe ziri wali ku Majestic Plaza level 3 room 46 wetusangibwa ofiisi zaffe weziri olwaleero tuli ku mulamwa gwa Janzi Awards era nga yunga Yonaga tuvuddeyo okubeera nga tukoola abayimbi ba gospel mwenna okuvaayo
okubera nga mubera part of Jans Awards, okubera nga munominatingibwa, okubera nga babalonda mu nyimba zonna category kiyo na gyolimu gyoyimba gyoyimbiramu, bera ngo gya video audio muyimbi wa mwaka, okubera nga ojonno chonna ekikolebwa mu art ngo art nga kyanenga kya kigwa mu gospel chonna tugenda kwanga tulonda oli producer oli ki ogenda kwanga vayo vocalist obenda kubanga olondebwa mu Jans Awards. Okubera nominated era ye campaign je tulimu tulina forms ze tulimu kutambuza omuntu zabera nga akola ki omuzabera nga juza sigenda kubera nakuzo omwezi amakumi abiri omwezi guno gwenyini tegezegenda kubera Saturday ejja. Then awards zize nyini zigenda kubera nakuzo omwezi 11 December wali ekukisawe ekololo. Esewo nga bwe njogedde nti okuviira ddala kuba best female artist, male artist, ba vocalist, ba producer, oyinza okubanga yina ekika kyoyimba oba raga reggae, gundi ekika kyonna kyoyimba ekya gospel, tulinamu aba worship, tulinamu best video of the year, bwena bigenda kubanga birondebwa. Neba MCs nga wa gospel. Kuyingira kwa bwerere. A gospel industry for so far Yunaga ngabwe government yatandika 2006 ye kibina ekyasangibwa nenga bomanyi nti wabawo ebijja bikuriatingibwa nenga ekibina ekimanyikiddwa eri Yunaga tuinayo federation waliyo gospel beat nendala nenga ekibina ekimanyikiddwa bakiyita Yunaga. Nze president wacho. Kaye yali president wa federation naye yaddamu kebali era federation eri mukutegeka kulonda. Federation ebanga umbrella boga nti tetwala bayimbi, etwala ba dancers, etwala ba comedians, ba film actors, kasaki banga bigwa mu gospel. Kati yeri ebanga umbrella tetwala bayimbi, egatta association zi ezaba dancer, ezaba promoter ne aba gospel. Yes, sir. Bayi ba gospel betwala nti bo bayimbira Katonda bangu. Bana bijumbira. Tebetwala ne bayimba. Bayimba ba mwoyo oganga bwaganti bayimbira Katonda nenga bayimbira n'abantu bonna era bajja bijjumbira olw'ensonga nti music aina ebintu byagatta nga music kubanga bwe tuba tuyimba music waffe tetuyimbira makanisa gokoba balokole boka ne tuyimbira n'abantu abalala basobole okulokoka kubanga it's a gospel music. Tuyimba enjiri okuyita mu nnyimba kitegeeza okuwininga emyoyo n'egya abatali balokole era tulina abafanizi baffe abasiraamu tulina abakatuliki tulina abantu bangi nga si balokole naye ng'ate banyumirwa gospel music. Yeah, kati tuyimbira buli muntu omulokole n'atali mulokole. Yeah, ebigambo byange bisembayo njagala okukoola abayimbi okubeera nga twenyigira mu Jans Awards tuzenyigiremu zibeeremu tekiri mu sitaani omuyimbi wa gospel okuvaayo ne bakuwa awaadi ne bakwebaza. Awaadi kitegeeza kukwebaza omulimu gw'oba okoze, okusiima omulimu gw'okoze. Weebale kola video nungi, weebale kuyimba luyimba lulungi, weebale kusinza bulungi, weebale kubeera na ddoboozi ddungi okuyita mu gospel music. Kati muveeyo tukyenyigiremu tukibeeremu ne gospel music tumuwanike waggulu, Yesu tumuwanike waggulu, tumutwaleko n'abatamanyi Yesu nabo basobole omutegeera. Tugenda kubeera Kololo ennaku z'omwezi 11 olunaku lwa December wali ekololo okuyingira kwenda kubeera kwa bwerere. Kitegeeza naawe omuyimbi wa gospel osobola okuleeta abafaanizi bo abawagizi bo baleeto balagirye nti olunaku olwo tugenda kubeerayo mujje mubeerewo mundabe nga bampa awaadi. Abawagizi bo bagambe mujje mundabe nga bampa awaadi wali ekololo ennaku z'omwezi 11 December. Yes, sir. Abayinza obbagaana nze kyendowooza ojja kuba okotogera muyimbi wo okubeera ng'ate talina weeyongerayo kumanyikibwa oba enjiri ye gye yali badde ayimba mu gospel okubeera ng'ate yeeyongerayo mu bantu bebadde tasobola kutuukako. Nze ndabanga omukisa oguliwo okubeera nti n'abatamanyi nnyimba abatamanyi muyimbi oyo okubeera nti amanyikibwa. Yeah.